Andrew Muonge owa NRM, Andrew Muonge owa NRM akubye Harriet Nakwedde owa NUP Akalulu. Andrew Muonge akubye Harriet Nakwedde owa NUP Akalulu era esawa zino Andrew Muonge bamulangiridde ng'omuwanguzi we Kayunga. Esawa zino Andrew Muonge ye sentebe omujja owa LC5 wali eri Ekayunga. Naye bannayuganda tebayinza kikiriza. Bannayuganda tebayinza kikiriza nti Electoral Commission evide nelangirira Andrew Muonge ng'omuwanguzi owe Kayunga. Bonna esubi badde bakimanyi nti Harriet Nakwedde yagenda okubeera omuwanguzi olw'ensonga abantu bagamba nti oyo gwe tulinamu obwesigwa era twagenze ne tukuba akalulu nga tukimanyi nti omuntu waffe Harriet Nakwedde yagenda okubeera omuwanguzi. Wabula esawa zino ekiriwo balangiridde Andrew Muonge owa NRM era abantu be Kayunga si bamativu bagamba nti Electoral Commission babye akalulu. Akalulu bakabye misana tuku. Nga bamukimanyi nti olunaku olw'ejjo nga akalulu kagenda mu maaso, nga abantu bagenda mu maaso n'okuba akalulu, ebibadde bigenda mu maaso, buli munnayuganda abadde abiraba akavuyo kabadde kamaanyi waliri Ekayunga, nga ba NUP bagamba nti aba NRM bali mu kubba akalulu. Aba NUP bavudde ne bagamba nti NRM bali mu kugenda mu maaso n'okubba akalulu, era n'abamu ku bantu ba NUP, abamu ku ba agents, ab'ekibiina ekya National Unity Platform, babakutte ne babasiba mu makomera. So byebimu ku bikulaga nti akalulu ke Kayunga kabaddemu emivuyo tekabadde free and fair. Wadde akulira akakiiko ebyokulonda Simon Byabakama yavaye n'atusuubiza nti akalulu ke Kayunga kekagenda okusinga mu byafaayo by'eggwanga erya Uganda okubeera akamazima n'obwenkanya. Simon Byabakama yagamba nti akalulu ke Kayunga kekagenda okusinga mu byafaayo by'eggwanga erya Uganda okubeera akamazima n'obwenkanya. Wabula esawa zino abantu bali surprised okuwulira nti balangiridde Andrew Muonge ng'omuwanguzi nga sentebe omujja owa LC5 mu district ye Kayunga. Bannayuganda bagamba nti bayinza kikiriza. Andrew Muonge afunye obululu 313,083. Owa NUP afunye obululu 313,038. Kiba kitegeeza nti bamusinzeeko obululu 405. Owa NUP bamusinzeeko obululu 405. Andrew Muonge wa NRM afunye obululu 313,083. Owa NUP afunye obululu 313,038. Kiba kitegeeza nti bamusinzeeko obululu 405. Ye range ebaddewo, naye aba NUP subira nti nabo basobola okuvaayo ne bakkiriza obuwanguzi bwa Andrew Muonge oluvannyuma lw'emivuyo okugenda mu maaso ku lunaku lw'okulonda. Wadipa Anthony, DP, 158. Total number of valid votes cast for candidates, 65,332. Total number of rejected, that is invalid ballot papers, 947. Total number of ballot papers counted, 76,279. Total number of spoiled ballot papers, 91. Accordingly, as returning officer for Kayunga Electoral District, I declare Muonge Andrew, who has obtained the largest number of votes, winner for Kayunga Electoral District. Returning officer's name, Jennifer Chomutungi, and my signature is appended and a stamp.